BBS abo babadde baana ba PTC atenga boogerera buli muwala abadde akola mu bbaala buli mulenzi abadde akola mu bbaala mmoma abaana bali bubi ekintu so far ate mu mawulire ag'ennaku mumo mulongo ono wabadde ongambako omulongo babirye omulongo babirye omukwano gwa president wa ghetto Bobi Wine wa Bobi Wine bambi omukyalo oyo naye nga amazika ge gabadde ga leero wali ede na kawuka so omukyalo oyo bw'atyo onako lwaleero agalamiziddwa kukijja kyewaka so amawulire si malungi nnyo n'akatono embeera bw'eti njaga mugirabe nga bw'eyimiridde oba bw'etambudde so people power atenga munange people power our power naye nga mukama agumye famire y'omugenzi bambi temugwamu maanyi nti obasuubye kirungi katonda amujjuludde nga muntu mukulu alabyeko ku bazzukulu alabye awagiddeko bawagira era katonda nasalawo olugendo lwerukobye n'olwekyo mukama agumye famire y'omugenzi ebintu webi tunetu agudde ku Joseph Olo Idiots momo katokati balageko kubya ebiri omuyimbi waffe munnange yagenze nakuba yakayimba akayimba nakafuula nakayita useful idiot ekigambo kino kizze kitrendinga nga munnabyabufuzi omu Betty Nambooze amalala ne wogongerako yakikozesaako ewantu ewamu n'agamba some people are useful idiots nga preferinga nno ku musajja waffe gwe tuwa ekitiibwa omugagga atuuka ewa president omugagga atuuka president kenye kyakiba manyi kyetwatukola tusooke tubalage omukyalo ono embeera nga bwetambuddeyo okuziika then tukomewo ne useful idiot naye omusajja ono yeekaza kituka embeera ebalamu amaanyi okuba tugende kituka tutambule omulundi gwange gwe nasembayo okubeera ku stage era nali nnyimba akayimbaako jajja najja nanfuuwa yakoma kunfuuwa sente ne tukyakalamu naye gwe mulundi gwange gwe nasembayo okukkirizibwa okubeera ku stage twali mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka nga tumukulisa omwaka naye nga tuyisa mwaka omukadde twali waffe mu lubiri lwa Ssaabasajja naye olw'okuyimba ebituufu ate mu jjajja ono ne nfuna ne maama ne nfuna ne mulwanyi munnange kati gwe tuziika leero era mbadde nnyina okukola kyonna ekisoboka okujja maana tuwetuuse wano ate ne nfuna omukisa ogw'enjawulo nga bwe mbagambye okuyimirira ku mazima kumpadde emikwano n'eŋŋanda nnyingi nze nasibu nafibwa kitange myaka etaano egiyise naye lw'okuyimirira ku mazima nafuna taata lwakuba mbadde simulaba nkunkoma mulaba ku social media olwaleero ensoso okulaba ku taata Bobi mukadde wange nsanyuse nnyo okulabako muzeyi wange olwaleero mbadde nyina okusala amagezi nenzijampe okujja okwerekera ku mukadde waffe mulongo yona yona gye mpise nga wabembedde amagye ne poliisi era nsalinkiriza busalinkiriza okutuuka wano naye tekala kutegeeza ekigambo kimu kyobukulembeze buva eri katonda era katonda yalonda n'okusangiza n'akolaki era ye yakulonda n'ogenda mu paliyamenti era nze kyala kutegeeza ekigambo kimu nti obukulembeze kuyitibwa kuba kuyitibwa kale no katonda akubeere omuntu azaalibwa omukazi abeera mulamu akaseera katono era ajjula kutegana aluka era asalibwa ng'omuddo abula ng'ekisiikirize so tabeera mu kifo kimu wakati
kati mu bulamu tuli mu kufa natukira eryani okutubeera Bambi, honorable wafe, omubwati, webale kubana mutima ogwo mulungi, webale kudukirira bantu bo. Munanga abalala babele nga babawagira. Ateba bantu baigo kuzikirako banabwe momo. Yee, baigo kuzikirako. Wanowetu wera wala mori asanyuka muno wafiru wanotageda.